Ekitabo ky'Okuva essula ey'ekkumi. Mukama n'agamba Musa nti, yingira eri Falaawo, kubanga nkakanyazizza omutima gwe n'omutima gw'abaddu be, ndyoke ndaga obubonero bwange buno wakati waabwe. Era olyoke obuulire mu matu g'omwana wo ne mu g'omwana w'omwana wo bye nkoze ku Misiri, n'obubonero bwange bwe nkoze wakati waabwe, mulyoke mumanye nga nze Mukama. Musa ne Alooni ne bayingira eri Falaawo ne bamugamba nti, bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda w'Abaebbulaniya nti, olituusaawo okugaana okwetoowaza mu maaso gange? Leka abantu bange bampeereze. Naye bw'onoogaana okubaleka abantu bange, laba jjo ndireeta enzige mu nsalo yo. Zirisaanikira kungulu ku nsi, ensi ereme okulabika. Zirirya ebisigadde ebyawonawo omuzira bye gwalekera. Era zirya buli muti ogubamerera mu nsuku. Era ennyumba zo zirijjula, n'ennyumba z'abaddu bo bonna, n'ennyumba z'Abamisiri bonna, nga bakitaabwe bataalaba newankubadde bakitaawo okuva lwe baabeerawo ku nsi okutuusa leero. N'akyuka n'ava eri Falaawo. Olw'omusanvu abaddu ba Falaawo ne bamugamba nti, olituusaawa okutubeerera omutego? Leka abantu baweereze Mukama Katonda waabwe. Tonnamanya nga mu Misiri, nga Misiri efudde? Ne bazzibwa Musa ne Alooni eri Falaawo, n'abagamba nti, mugende muweereze Mukama Katonda wammwe. Naye baani abaligenda? Musa n'ayogera nti, tuligenda n'abaana baffe abato era n'abakadde baffe, n'abaana baffe ab'obulenzi era n'abaana baffe ab'obuwala, n'endiga zaffe era n'ente zaffe we tuligenda, kubanga obubi buli mu maaso gammwe, kubanga kitugwanidde ffe okukolera Mukama embaga. N'abagamba nti, Mukama abe nammwe nga bwe ndibaleka mmwe n'abaana bammwe abawere. Mulabe, nedda mmwe abasajja abakulu mugende kaakano mumuweereze Mukama, kubanga ekyo kye mwagala. Ne bagobebwa mu maaso ga Falaawo. Mukama n'agamba Musa nti, golola omukono gwo ku nsi ey'e wabe enzige zirinnye ku nsi ey'e zirye buli muddo ogw'ensi, byonna omuzira gwe byalekawo, omuzira bye gwalekawo. Musa n'agolola omuggo gwe ku nsi ey'e Mukama n'aleeta embuyaga ku nsi eyava ebuvanjuba ku lunaku luli, obudde okuziba n'okukya. Bwe bwakya enkya, embuyaga ezaava ebuvanjuba ne zireeta enzige. Enzige ne zirinnya ku nsi yonna ey'e Misiri, ne zigwa mu nsalo zonna ez'e Misiri. Zaali nzibu nnyo. Edda n'edda tewabanga nzige ng'ezo, newankubadde ennyumba waazo, ennyuma waazo tewalibeera ng'ezo, kubanga zaasaanikira kungulu ku nsi yonna. Ensi n'efuusibwa ekizikiza, ne zirya buli muddo gwonna ogw'ensi n'ebibala byonna eby'emiti, omuzira bye gwalekawo. Ne watasigala kintu kibisi newankubadde omuti newankubadde omuddo ogw'omu nsuku mu nsi yonna ey'e Misiri. Falaawo n'alyoka ayita mangu Musa ne Alooni n'ayogera nti, nnyonoonye Mukama Katonda wammwe nammwe. Kale kaakano nkwegayidde munsonyiwe okwonoona kwange omulundi guno gwokka. Mumusabe Mukama Katonda wammwe anzigyeko olumbe luno lwokka. N'ava eri Falaawo n'asaba Mukama. Mukama n'aleeta embuyaga ez'amaanyi ennyo ezaava ebugwanjuba, ne zitwala enzige ne zizisuula mu Nnyanja Emyufu. Tewaasigala nzige n'emu ku nsalo yonna ey'e Misiri. Naye Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo, n'ataleka abaana ba Isirayiri
21 Mukama n'agamba Musa nti golola omukono gwo eri eggulu, ekizikiza kibeere ku nsi ey'e Misiri, ekizikiza ekiwulikika. Musa n'agolola omukono gwe eri eggulu, ekizikiza ekikutte ne kiba ku nsi yonna ey'e Misiri ennaku 3. Tebaalabagana newankubadde omuntu yenna teyagolokoka mu kifo kye ennaku 3. Naye abaana ba Isirayiri bonna baalina omusana mu nju zaabwe. Falaawo n'ayita Musa n'ayogera nti, mugende mumuweereze Mukama, endiga zammwe n'ente zammwe ze ziba zisigala zokka, abaana abawere nabo bagende nammwe. Musa n'ayogera nti, kitugwanidde nate okutuwa mu mikono gyaffe ssaddaaka n'ebiweebwayo ebyokebwa, tuweeye ssaddaaka eri Mukama Katonda waffe, era n'amagana gaffe galigenda naffe, tewalisigala kinuulo n'ekimu, kubanga kitugwanidde okuzitwalako tuweereze Mukama Katonda waffe, era tetumanyi bye tuliweereza Mukama okutuusa lwe tulituuka eyo. Naye Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo n'atayagala kubaleka. Falaawo n'amugamba nti, vvaawo wendi, weekuume oleme okulaba amaaso gange nate, kubanga ku lunaku lw'olirabiramu amaaso gange olifa. 29 Musa n'ayogera nti, oyogedde bulungi, siriraba nate maaso go.